akirizibwa kuba muntu palabe mbobwa eina mateka gajugube kati omuntu kwato obinyo olukuba muntu munno peke kaza I think taina biimba bikana nyaba za kalifu walo chidispect yino kuba muhimbi munno kwa muhimbi munno babusasula kumulaba obyafayo byanjo bitakuba biimba bisi bikana minakonda atongulia chakulia tongusasulia rendi tonyambaza tolira bana bange onsanze mukuru onkubye mpi ng'omwanawo nga tule mu system gy'okubiramu nagikusookamu ngimanyi kintu kibakoze bakikoze on camera kigira ogona bayibe musango okulikodinga omuntu ng'omuntu akyalenga musango no ate gw'amaanyi kalifaaga nage wabanga yagadde okusuyinga omusango guno asooka okujja mu sente nefikgaza naddamu kuyimba abantu wonna bw'okwata ekikondo oba olugina olukuba musajja munnamanyi okuba nsawozo tuli mu nsi ki esije tulimu teina mateeka simanyi kikimuzimu kyokuli mu kintu ekitibwa okuyitibwa sita omuntu abeera n'amaanyi maanyi nye agakola ebintu ebiri wiyad aganaga nti bw'okkiriza akamanyiro akamu kakole ogenda kuba okufuuka kisanyukirwamu kya buli muntu yenna kyekiseera kalifa atekawo full stop ajjewo n'akamanyiiro byana ebikubuuza ebyomukazi oba omusajja w'omukazi musajja w'okwewolereza manyi baganya okumpayiriza amakugembuzi nange nana ntwalako eyo gogenda dubai kimanyiga bbiri wasatu ogenda dubai jagendako eyo kuwumulamu naye nange ntwala musajja si mukazi ewo eyo gyengenda okuwumulira ewaayo gyotayogera omanyi antwala ewuwa gyotayogera omanyi antwala manyi ogenda dubai gundi antwala walala ono omukyalo waffe w'ebungereza ono yatukubirako luliyi nateera kusendeza mozeyanga edaka ngenda kusasulirako ogenda omulemu wiiki nengakale agambe yayagala kutwalako obungereza yeginesinamufuna twamunywa naye nga tubabuuzaako mujebaleko kansuubire buli omu woli oli bulungi bitambula bitya ensi mugiraba mutya ndi bona ne kyama ntuli mu ofiisi mwetudde kyama nobulamu bugambo ki bamumwana bambwa bitya ate ndabulabye nsi ensi etufuuzizza bulamu obwavu bungi amabanja batubanja bangi ana abatubanja bawuza tulina ssente kwegamba ffe tuyaalo tutegerekeka abanja mangi ebyo tulina bibi byerere olaba obeerawo omuntu n'akubanja nogabanna tugezaagezako kukitwalaganya n'ensi yaffe nga wogiraba tukitwalaganya amabanja mangi kyemba kyemusasula babeera nguudo ate ab'enguudo ba basasula bagenda ku contract tusobola kumulyaza amanyi n'oba ofooti tubabalabye abakesi omuntu kesi seyina ebizibu bingi ebizibu byayo ebimubyo byenyininyini bapolitician ebyokubiri beba tekiniko manyiga oba tunakunyira byobukulembeze tusobola kutegera bizibu byabakulembeze ebibayitamu batekinika abakulaba bambwa batandikiraka simanyi bamuwanika simanyi ba principal treasurer simanyi baani abo bambwa beyagaliza bokka anyway yadisayininga ekintu ekyo yadisayininga amateeka agafuga batekiniko yabawakulya yabawakulya kwerere bebavunanyizibwa mu kusasula abakozi bebavunanyizibwa okusasula abakozi bebavunanyizibwa okulaninga bajeti weyina okubeera bavunanyizibwako ebintu bingi katusubire abewamu nabo tebekalakasa enguudo mbunabane tebasobola kwekalakasa because baliwe ekisente zebasasula teziyita nnyo mu gavumenti ani awaaba abantu contract ebeera municipality municipality kati nga olaba municipality linganga KCC mu Kampala kabuzi wano abanga lukwago ekitundu kyaffe kino atwala division satu gunamandeje masajja kale naye nga omulanga gujenderera abakozesa abakozi jacob abakazi abo bakeera n'abasajja babatyane ku luguuda walo gwe batumira nebagana n'okuwa ensako famire ye walina omugulira kesi walo gwe batumirira awo ku luguudo lwa ntebe roodi olo
Yeti amba de reflector atinga ni mpwero. Mie inaleta Subaru nga mpya tu. You big chu. Chu. Amisa amwe nyuma. Ate tebe rodi batu kemisi inji. Nyo. Na wana hao doka. Mwe kata duka tebe rodi. Na mwe uunya. Si doka. Chupra chisasura. Chisasura nga ni mwavu. Na chami chakuzi. Chami chikumeka. Kuminebili. I think we should go to the Chinese. Unajua inzo mpoku konu na ama kani na baa kata jitu sija chikolecho. Henga gugula tuwa njuhuwa. Awatabali mumbeda mwusiza hapwe. Kule li kastawa kula matapa kutengira bakuwila usali usali. Muna yona alimu chitunu ngele tu mmanyi. Mmanyi. Bandani. Wakula naka kofira kapipo pa wanga mubi. Nenga tuwa tumidaka abantu b'eggulu tuina utuwa gina wasali ya mvili. Bambi abantu b'eggulu. Na hizi mwenye ukulu nage kwa leo mtaso. Neno sebo bali wanji. Bali wanji itabatia isalu. Sijukia. Nangi sijukia. Nenga bali wanji. Watuwa ni mene baitabatia? Kusanyo. Sanyo. Ili yao kukududu. Walu kudu baku kanyero. Kanyero. Kanyero road. Bambi ya mchala bao na wasali ya tuwa la msita biga pati yusuf. Okay. Sawa kule sebe guru ya amani. Guru ya amani. Atoko bela ngobela mukampani ofuna umuntu akumanya guru iyi. Na ubira wa amani. Echana chirabira kubondi buje twake na kubondi buje boda boda ye kongejo. Ina ya abantu bali bamanya ngamba ninga gaserepo. Ni utwa tunya mfuta. Oluya jana gamba Jacob. Jacob. Yoko atubira bila tukwagala nya. Ni ngamba sajja sibanga ndine serebu ngasimani. Sachamu kama. Jacob nsonga zitambula wala biyo ku nsonga za Khalifa aga naga nafiki Gaza. Nafiki Gaza. Na zina biya. Ano baba de kwemba sisi. Biyo ku bintu bya sinzo kunyiza mu wiki. Ti Duncan egali ziyamba ku protecting omuyimbi mutakola nsobi. Egali tenyigira mu ntalo z'omuyimbi ku muyimbi. Fiki Gaza bakuba Khalifa uli. Kya ndaba understand na abo bayimbi. Ni kasite omu ku bantu ba fake Gaza. Na kuba California ata kuba kigenze wala. Wota kitasa sawa zino. Ndi abayimbi baffe bajja kutuka kisa bya fumita ebiso. Wachiri, ostegera. Kati abantu abatalina discipline. Nga oyine gali. So ajite kamu discipline. Ti otalo mimi bwa tutalo amuyimbi. E gali yo babera nga bafani baba kukiririzamu. Ni kasta bafani batandika kwata te kublandi. Kwanga fiki Gaza I think taina luyimba lwenkana nyimba za Khalifa. Mu byafaayo byayinza obutakuba luyimba lwesi lwenkana Minakonda oba lwenkana oyitangayo oba oluba oluyimba kyolulalaawo mu nyimba za fiki Gaza. Yes, muyimbi. But I don't know what this speaks. You know, come here, Munno. Come here, Munno, Babs Sula, Kumulaba. The Jim Chica, a chap playing to work, Palazzo, ne Alien scheme. The Wangida, all about it, Palazzo Yaku, and Enga, and Waka, and to Avalala. A guardian, the Alien skin, a hose, acid. Acid. I didn't make any guard. So the current chance I'm in there. Yana wise and Waku. Ndabogoni kalifani muguza mwabadde kabadi wabya badde byaddala nanga ba mwana bya badde byaddala era sazeko na reportinga ku police bichino kabe yoku reportinga ku police tebikola abiveko ekintu kibakoze bachikoze ku on camera sigira okuno bayibe musango okurecording omuntu ngomuntu chalinga musango no ate gwamani ebyaddala musango gwamani danka tosakira macha ku recordinga omuntu ngata kuwadde lukusa. Oso kumuli yilesele zotamani mwendo. Lakua ngefaba na Uganda tufala mateka nga watugalaba. Na yungu itagia ntina mateka kakola. Nguga koza kumutu agamani. Nchikundi namu. Bote gia ntina mateka kakola. Nguga koza kumutu agamani. Na wote gia ntina mateka kakola. Kenze ya kubaka suku.
kasuku yali ama yali amanya mateka omanyisa nimeka kasuku yali kukenzo amateka gakola ngomuntu agamanya boba tomanyi mateka oyo tatya mateka manafu niwe kasa ngomuntu asoka teka musente nakuba musango asoku afuwa zokula mbwe bonna kalifa ganaga wabanga yagadde okusuyi ngomusango guno asoku ja musente nefikaza na damu kuyimba bantu wonna. Andi fika ndo gama sinzi ya mkubi. Yes, sinzi ya si ya mkubi. Mm-hmm. Ne ganga ye ya mkubi. Katisiku ya mkubi. Mm-hmm. Ne wabati no mtu ya kende chivu. Mule ete. Umuwa mateika. Mm-hmm. Chichokila da is first suspect. Mm-hmm. Because. Botunia video. Fika za da yungira. Nga wasinga. Wovuma bichi. Mm-hmm. Nga nona aliwa no. Chivati sekida kulachi. Aine. Nena kwa ngoma inti no. Amateka ka Uganda. Museveni ajinyiza nyuba na Uganda. Mm-hmm. Na hiyo kuwanta mateka wengali. Mm. Niti ga apply ino watu wona. Kumutasoku tenake ni vizina na habana miyake ju. Nesadu. Kukuna na hiyo niwamuta. Wino wangu ufude monsi. Mm. Nyesi jetunimu. Niti nyesi jetunimu. Tuka kutani kukwaniliza abantu. Nemize jawe. Jinja ulo. Mm. Mwami nika. Mwana sokena na kuwate pisto ya mama we. Waya tata we. Na nuba chachi. Kilasi. Waba chachi. Na ajukuba msasu. Na kule iko dintino yomu. Kubantu wa takawa abantu wa banji. Osegera. Mhm. Kwechane muno tubula banko obuntu obutunotuno. Mhm. Ndi bayimbi be kuba nebijja kuba bayimbi tani kapo jamba fani. Mhm. Igali ya fani, igali yo mimi nge bako bantu simu live. Mhm. Wa mufuka ali nskini mimi we jana bomwana. Mhm. Ne chikenda because ali nskini sedebu. Mm. Ali nskini alina abantu mu state abamumanyi. Mm. Aina na basirikala abamukuma. Mm. Ni muganda wangu abaja kuba yomuntu atakubika abantu balaba abana kana bakumenkiliza ne otegenta bagalu nani munayika atyera bila ngo mukoze ki iranze nagamba ne kubye okubye kasonde kero bulamu ngachali bulamu ne china bachita kisa kutunda kya mugaga kya kisemba yokukakasa nicho musya tomukuba nchikola dangani bwokuwa ato ekikondo bwo lugino lugwa musajja muntu nambanya okuba nsawozu. Mm. Kituufu. Kale muntu akirizibwa kuba muntu. Mm. Tokirizibwa kuba mukazi wo, tokirizibwa kuba bawo, tokirizibwa kuba mwana wo. Ate nga babo? Yes. Kwa n'omwana nga kenda kupatira agenda na gaya bantu kugunya ogwo musango. Mm. Olaba n'embwa. Embwa obubwa. Zimbwa yanga bajita salva baji kubako. Mm. Amundika aji kubi ejiga. Mm. Uchikomena nga wasula munga munana. Nenyingire chikomena maganda. Mumbana kumpo mtu wa kuya mbwa yanga kufa wana. Mm. Nebajia hivi kone, wajia hivi na migu. Nenyumbwa mungina kumusikila wana. Mm. Njaka na kumanya ani, akubie mbwa yanga. Aingide mchikomena chikomena chikomena. Omudamu. Mm. Edo kunzi yano nga nimula ambo. Mm. Oho kumumpa. Ne karakasi ne bawe na ama 10 yaga asatu nali wogu ne bagama ne bamukola mpya siva wano ngati mumpadde muntu. Mm. Akubye mbwa yange ajikubidde ki emukoze ki embwa nzungu. Mm. Kero manga tulize mu territory yayo ogisanze ku gate no jukube jinja lokwangu oli mudinga no ingira buyingize ne mugambo kuvona nga mumpadde akubye mbwa ne shaba chedaka kuwana na mwe. Baka kumuka kwa kukusemba yu, ngeda chikona. Mm. Kama roza nsaga. Atezi mbansa zeo danga, mbansa zeo. Mm. Omudika baamu leta. Nemunga makati, eitho kumutu wala kupolisi omu, kwa mama omu kuwa. Mm. Kuhibi ni pako chini. Kwa ngini mbaya ngeina mateka. Tokizi wakuba chisoro. Tokizi wakuta chisoro. Mm. Nakutulugunya chisoro. Tokizi wakutulugunya chisoro. Mm. Kwa labe mbogo wa. Ina mateka gajigubia kati kumuntu kwa tobi ino rukuba mtu munu. Urukuba ngole mo filimu. Mta doone kamila. Urukuba nima name Uganda eno, sima Uganda eno. Hmm? Uganda na ina emi lembe, umuka kubo mtu obi ina asikira njaga. Nga ningina. Nga ni kukamila. Nafunano ne following ya manyo kusuwe media. Kukamila. Hmm. Echia unji sandi. Nti pa sadisti mwenyusiba anji. Hmm. Sadisti ya mtu. Ata ina. Timpa fe mwati magwe. Ataswa kwati bakumu naku. Mm.
Sadist ye muntu atalina kufumiitiriza. Sadist ye muntu ayagala ebibi byerere. Era nkubenza nnyo bakyali bange mukato oba oli musajja ng'odeeti ng'omukazi. Ninga omukazi otava mu ntalo. Simanyi ali mu ntalo za people power, simanyi ali mu ntalo za nubu, ali mu ntalo buli lutalo alien skin. Abiramu akola vidiyo awe mulavuma abantu. Odeeti nga mukazi oyo. Kiba kikazikazi. Omwoyo gw'omukazi nga gufudde guba gwa bulabe nnyo okusinga ate ogw'omusajja. Omwoyo gw'omukazi? Omwoyo gw'omukazi nga gufudde guba gwa bulabe nnyo okusinga omusajja. Kubanga omukazi Duncan mu bulenge gw'ensi. Nti ffe tumuwa ensigo agiteeka emyezi mwenda. Egyo emyezi omwenda buli kimu kyayitamu nga ye akikombaine nga n'akiteeka mu mwana oyo. Kabe ng'alina balungu bonna bafuna exactly obulumi bw'alina. Bayonka ku mwoyo gwa maama waabwe. Bayonka ku ye. Kati omukazi atava mu buvuyo, omukazi awemula, omukazi avumaavuma, omukazi alwana lwana, omukazi ayomba yomba, n'omusanga ku TikTok kunga eva abeera ayomba buyombi. N'omusanga asemanyi ku Facebook eva aba mu ntalo. Mu comment ogera okula nga comment zaayogera avumba abantu, agerega abantu. Okitegeera? Oyo mukazi. Kabe musajja. Nga tava mu ntalo. Nga tava mu ntalo eva abeera mu buntuntuntu. Anyway, ensi yaffe. But end of the day, aganaga yanga byaguddewo omusango. Whereby, entalo za street amateeka galawo nnyo zitwala nga serious. Ngofa abantu zitwala serious. Amateeka galawo nnyo zitwala. Ddala bakwatagana amateeka. Abayimbi bangi nnyo balina emisango ku kigero de police. Abayimbi bangi balina emisango ku CPS. Abayimbi bangi balina emisango ku police ez'enjawulo. Teri muntu afaayo. Paka banamala kuttako omuntu omu. Atatika. Balyoke bazuukuke. Because bw'oŋŋamba oyagala olwana kufuna copyright. Nga copyright gy'olwanira okufuna nga n'ensiike ey'okuyimba teyina mateeka gali gavanayi nga teyina mateeka gagitwala because nga tona kulwanira politics copyright sokotereze structures za business olaba abasuubuzi balina structures kubatambuliza ebintu byabwe kati gweyagala kuveri waggulu ozimbe paka wansi nenga tolina kuva wansi kuzimba paka waggulu bwanga omuntu bagamba balina obukiiko balina wuma balina federation nga federation zonna zirabige na maaso wuma gyeri erabibige na maaso federation gyeri erabibige na maaso ne ba promoter gyebali balabibige na maaso because promoter balina ebiwayi bibiri balina federation bibiri na balina babige na maaso because guno omuze gulabanga oguli simple gwaliwo ne guvaako mbayime kutaka okugendako mbafaani ng'omuntu asanga faani n'amubembi n'amufukira mukamwa olusi n'amupapa mukamwa okitegeera bayimbi ba uganda wano aŋŋamba kyaliwo obamufukako mukamwa okitegeera bayimbi ba uganda naye kati obanga tusobola kutereeza industry nga tulaba omuntu alikodinga noku because 80% zaazino abantu bali ku social media abaana bato bobola kantu okubulinga omuntu omuntu asobola okukawo nakyo natambula nakyo nagenda bugenzi tuli mu nsi ki ensi gye tulimu teyina mateeka kale bwobanga omuntu yagenda eyali abba bamukwata nga bakozesa kamera nga bakozesa n'obujulizi n'omukazi eyatulugunya omwana baali bakozesa kamera ne bagipoze ne n'omuwala yakubba muwala munne bakozesa kamera ne bamusiba batandika okutwala nti obeerene kubanga etteeka ly'essimu gyeriri kopya misuzi gyeriri okulikodinga omuntu nga takwadde lukusa okuba omuntu ku kamera eyo gyona gina emisango gyegiri okitegeera bw'ojja wano ku division n'olikodinga division nga tukuwadde lukusa tukusuwinga bw'ojja kyoba nti oba olina kamera ku nyumba eyiyo tezina kutunula kwa mulirwana wo oba oyingidde privacy ye kamera zo zirina kutunula mu ango gy'oyagala tezina kusukkuluma kikolomera kyo okitegeera ate mwanjisa ku mulyago okukikomera nga tuzikubye bweru zirina kuba mukulu mu area yo zirina amateeka gaazo kobe ng'ofunye emmundu
Lecha paliza nyo kudayo kusale mundu. Pisto yange. Ugena kuda mwajisa. Mwana chini ngena kuda yonji sabi. Kwanga nagezo kula mwana. Unawanja zikamu. Aseso wola. Neso ujisaba na awi. Uso ujisaba. Magamba sende nyingi. Uso ujisaba. Sende nyingi. Uso ujisaba. Nenze nyo usungu mwanji. Nani mbu ina? Nihaka katu na mjina labie. Nti akamanjilo kama na Uganda. Maka tukutoku bakutoku bakule maza. Okuba maguru. Maguru. Ate chinunji katu manjine pospotisi. Zuzo kubilamo umutu. Na avira nga mlema. Bajireketa bajimpa. Ustegi. Nena mulima yutu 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 nina Uganda. Nchini chitu chatuka uto kutuka wana. Dankani. Okende kumacho ina mama o. Tata o. Uino umana. Murungi. Dankani kusange machi india kuboru hii. Kutimbe. Murungi alimu Amerika. Niaja kula alabie bintu hibi. Jona magina kutula pise bini. Hatikira. Haja kula alabie bintu hibi. Ochitikira. Utuke chila kukoo. Kwa ina ili respect. Bakule ingeza. Mze na gama muhibi anekubia. Kastonde kira ugulamu nga chasolo kutambula. Okosa. Bana njaji kumalake mirembe. Njaji kumalake mirembe. Neono sindi kila bantu kukunguwa. Neyo mtu ni malamulaba ni mutegira. Ni mkama tudanga ni yuna kubie. Hava mutimu yu. Aga katu chankose. Njaji mudabuli ngamu bulu mibande. Seku njabuli ya mbuli ngamu. Emonde bufukunya. Emonde bufukunya. Kata walu mtu uze kwa chikanju kumye. Tupu nyabu nyanga nyonga atukuba. Yetu hamu fundi kia. Nunga atumanyi. Kumani kwa tabloka. The block in 99. Nojisipa kono kwa noteka kwa. Noteka kwa busajja kwa nungu ya tuluza na usipa wote. Nungu siwe mkono wete neba ngeirengi nye usika wete. Omanyo kwa taka vena. Kumutuno mwabula yenaina. Notariko kutuwa njiza kwa busajja. Mpola. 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 Noto njiza kwa vena. Katari bulumi businguo. Katikwalu wa atine ichilala. Omanyo kuja mwenzi ni njala. Mnalita magalo. Najamu na sokola mwenye na kurumu kurumu. Kati chibubati chimana. Omanyo kwada. Akamega kachala. Nojango sada kwa mundu. Mpola. Utamu ingina munda. Mpola. Nojango. Mpola mpola. Sorry but sure. Omanyo kwada. Batuli. Batuli. E maruka. E. Noteka kwenye wanto zimu. Kwa noteka kubide. Kati zuzu zana zibaita tochas. Omundu nga wachibuli. Nga inechi budi. Oina mwisa mbulu mbwa kuhisi zamu. Oina mwa. Oina mwuda mwuri nga mwuru mi. Abusajia utuwame na kustriti yao Kampala Road. Kwa ino mwuzi na abusajia babi langa. Makiriri kivu wawo. Na tuwela no mwuzi guwa abusajia babi langa mchisenji. Abo mchisenji mbuba di makuba ndondi. Nga ina akukuba panje. No wibaka wiki na maka tozeze mkutegele. Nengo limulamu. Nengo limulamu. Ngo sabulu nye nga webasi. Nga kuba teke. Nomala wiki namba, ngato tegira. Nengo li mulamu. Osegira. Kati hama nabu. Nga nabu bato chalingo, ino kukula echi, ito chomuru minyo kukubasinga. Osegira. Kati ngo kwata lida wabwe, go chunya. Lida wabwe omu chunya. Yanyumisa akuba na gamba. Atanga Kampala Road ba itambu. Atiba kutisante, atiba kwati, nama kujia mwenjana. Katoko kwa takuru galonu, nori sipa kuwa na wote, nori nyeza, nori ita just a chupa ya soda, kutani kukuwa. Kwenina kukuwa na tuawa, ngoro sipa nyeza, ngukuwa na tuawa, wakenda duto galonu na bija kwa na kumu. Kumukono mwana kuhizo kufa. Okuwa takuru galonu mwote, mwote, mwote. Nore seba kula babani. Nwoji nyueza. Omosaiko kutani kukuzimba. Kutani kukua. Tomu kuwa nyo kwa tabu kwa suwoti. Mwikana kukua nwoti. Ukumana wiki sibili. Numana orujia kuna. Guno mkono nangu izofa. Nafuka mulema. Kati abantu wibate. Abifula. Antipoba. Bainichi buli mugari. Betaga abantu wate. Aba ino bulumi mbo. Na wala kukulumi chichi. Atongulia chakulia.
tomukusasu ya rendi tonyambaza tolira bana bange onsanze mukuru onkubye mpi ng'omwana wo nga tule mu system gy'okubiramu nagikusookamu ngimanyi oba kalifa balinako kugali kalifa alinako gali yakula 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 oluvannyuma lw'okugenda okwesimbawo because twali mukalulu naye bamu makadi nabivamu nategera politics kyeki era mulabira distance era yali musajja nnyo era yagala nnyo struggle nga kalifa weyagenda okulaba nti ebintu byeyagendamu tajja bisobola nakita weyafuna opportunity okumeetinga president yamusaba ebintu jala akuddamu kusoma kitegeera byebyasaba yakula ye nga yalina ekipuli kye I think ali soft ennaku zino nti tacyali active omuntu alina alibeera active nga bamusasulako okubusida baawuli alina amaanyi mangi kimanyi kimuzimu kyokuli mu kintu ekitibwa okuyitibwa sita omuntu abeera n'amaanyi mangi nnyo agakola ebintu ebiri wiyad nibasemakula nga basita anti semakula ate enjawulo nti semakula siba half baked artist bayita mu ttanuulo okufuuka basemakula yaweereza nkoku mizindaalo nagenda nayimba namusasula 12 yakolako don't work togera ku bantu yali atambulira mu gaali y'omuyimbi n'afuna idea n'akuba ekiyimba n'afuuka sita n'akola oluyimba mu buzira sutu piriyoni of time n'akola oluyimba ne kamiliyoni edda okola oluyimba ne kamiliyoni walina kuyita mu process ne kati ebintu byangu nnyo nti tasobola kuddira misa kisemakula baluna mbiru ba Jeffrey Lutaya ba Moi Nantume ba Catherine Kusasira ba Stacia Mayanja obagereziganye ne kuba Spice Diana the Spice Diana asanze mu era basiba baze mu era nga radio nyingi TV nyingi na social media nga kusegera kata bakyala bali balina obulumi obayitamu nti nga ne president amusaba akaboozi nga ne producer amusaba akaboozi Jacob tubawona seere ebyo bapurezidenti bamanya ebiseera ebyo nga batega ekibatu naye mukama mulungi gwe tebatenga bibatu bapurezidenti ne baproduse naye gwe abayimbi bayita mu bulumi omanyi nti abayimbi abo purezidenti amusaba produse amusaba promota amusaba akuba essimu ku leediyo amusaba okimanya kintu ekyo naye nga all in all omukazi natandika kukola kyo kusaba so naye gwe twabasalanya okakiwa kiyisizaawo dda sijja kulowoozaako oyagala neyebuuzeko nkigezize naye siina kyenja kwogera dde nekyo nze ngenda kulinda mukola naye nja kukuba pointi yange ojja giwulira naye abakazi dankati tukiveeko ngenda okulaba abakazi bangamba dankati weyo interview tukubuulire bapurezidenti ensaba gye batusabye ngo bagampayo lisiti Jacob oyo tabakulimba neva nze purezidenti alina class nze purezidenti gwotajjakira amateeka nti nsimanyi ngenda kuwa akakadde oba 30-10 onkubira oluyimba lwange neva nze purezidenti atajja kira mu kyaga no paka fuka ko kubira oluyimba neva mu bayimbi benakagara mu industry balinga nga basatu ate laavu ebyali bya ddala ebyalaavuugambyebyalaavuebyokwagalaaavuebyalaavuwemuyimbinayewatukangaagala kweggala omuyimbi mukazi nayakusala enviiri nakusala enviiri naye ebyalaavu bali basatu bokka ebyalaavu ebyalaavu mulo laavu onayaja mu studio ngaazinaagaziyamumuentertainment ogiraba entertainment bemuli ebintu nti people don't value sex people don't value love mu entertainment era ogera mupaka nti oyagala omuntu wa entertainment oba alina okwesiba bbiri ndekisokera ddala nti talina laavu mu mutima okujja ngaoli mugumiikirizo gimuteekamu n'omukyusa okumufuula kikyayagala akole abeere mu entertainment
sex chechimu kubintu ebili offered anyhow ne mu studio backstage motoka buli wamu there's no value for sex so ati watu wali oboyagala watu yagala kitegeza mukazi wa bamu yimbi bamfudde bufi ofudde bufi ati mukazi wa bamu yimbi no kubeka kashwa ntino gwe manager we oyina mukomake ebintu ebimu because omuyimbi nga ye omusobola nga muyimbi mukazi aina kubeera mu ngalo zotaano wezit ngomukontrolinga financially ngomukontrolinga mu kisenge ngomukontrolinga wabweru w'ekisenge bwatasobola bikola ebyo byonna aba ajja kuleka okujja kuba olina ekintu kyakulina okweguyaako muli mugagga nnyo okumusinga ngaolaba bazali plan yamukira kwakira mugamba okola sente meka nagaa nyimbira milioni zi omwezi zokola milioni kikumi nene kikumi bivemu nabivamu nalaliko okubeera mukyala mufumbo ayimbira katonda oshegera waliwo abantu abalina sente naye ngaayagala mukazi muyimbi mumanyifu naagwa mukono naye namugyamu namuga tomanyi mwana omulago sajja kugamba yamugamba buli omwana wange woli lubuto togera kuddamu kuyimba okumana emyezi mwenda namugamba twomala okuzaala era sitiri mwaka munabaatogera kuddamu kuyimba oyimbira sente meka nyimbira miliyoni amakumi aga abiri mu mwezi obadde okola ebivulu meka mbadde mu mwezi nkola ebivulu nga kkumi nyina zikuwa zonna obeere ewaka ebiri omwezi okatyawo omwaka be basajja balina sente nagati emiliyoni zange ttaano eza ddoola ngenda kukuwa miliyoni emu beere ewaka okuza omwana wange eya ddoola najikwana najiwa omukazi we papa omukazi atule waka nakuza omwana namuzaala namugamba omwana ye tomuteeka mu mawulire nakazi akatabu kakazi ako kugambye akadogo akakabiri abe kebawa omwaka mulamba kasooka kuza omwana katabu valio omukazi obeera na valio so kontrolinga omusajja kyona kyoyagala abeera sente azina omukazi kikugamba zina omukazi kikugamba omusajja sente azina siyo so yensi yaffe nti ogera kulumba omuntu ali mu entertainment nga wesibi ezo bbiri balina laavu ne laavu yaabwe yakugibayigiriza osomuyigiriza okukwagala engeri gyoyagala mu bakwagale okitegeera ate balina ekintu kimu nti tebalina keya osomuyigiriza okubeera ne keya tebeeguya oyina omuyigirizo okweguya ekirala tewa value six asobola nesimu ye nga mulimu abakazi bakumi ng'ana beyebaka nabo gwe olina omuyigiriza okuwa ovalue six ogeaa kubeera naye bwaba mukazi olina okuminkiriza ebintu bingi nnyo ku ye okuli ekisookera ddala olina okuminkiriza nti no omukazi omuyimbi akaduuka ake guba mubiri gwe wanji bakazi bangi nyo bali mu music industry nga sente bazijje mu kuyimba bazijje mu mbiri gyabwe muduka wa ninga akulimba limba na akwena ku majana alinya stage na gamba ze sente zange zonna zijje ku stage ne nga alimba wataba lesbian aba kugunjwe ndalo aba tunda bisanyukirwa mu aha ashegere yensi ya fe but ni entertainment ya fe ti entertainment ya fe itambula bwetu oyinga maso kati bano ba magazi kali fani Nefik. Karifa Nefik for me Nefik Gaza. I think the Kaifa nga mba Nefik Gaza chali mwana muto. Mu kuyimba mu industry. The chenzo gamba aganaga. Nti bokiriza akamanyira akamu kakule. Ogena kuba ufuka kisanyikirwa mu kya buli muntu yenna. Kye kiseera Karifa teko full stop. Ajeona akamanyiro. Mbabadde abayisaamu nnyo nga abavuma okuvuma omuntu ekitegeeza nti omukuba omuntu wakuvuma mutwale mu kkooti because nago omusango gyeguli musobola okwerizuninga mu kkooti eyo nolaga ekivumo kyakuvuma ekitegeeza ki ogukusinga omuyirira wogumusinga akulirira because ekkooti gyeri bwogaa nti jacob avuma abeera kugundi gena mu kkooti because you're not above the law tell him to are you above the law in Uganda one but yeah man gundi yagambye omubanja
Ani. Mbona motoka yewa jisika. Ani. Pazo. Nili pazo. Nenda nga muntu goji ina. Ndaka muntu. Charlotte huyo. Charlotte huyo mlaka. Ya ini ndaka muntu ya lili pazo. Ya ina kamuntu ya lili pazo. Najimu diliza. Chikizu kwa dumu banji veda. Hei. Ya gana. Ya tusa surama. Ya gana. Nenu lili pazo. Zichari wangi. Nganzo muntu. Ate muagala nyo. Zankwaze mtu mingi ya lili pazo. Yisaswa kugela kukamela kuna. Amutimba ku kema wali ku big zone inansa naga no kujyo kuiba na gamba mugaba atimbe kenzo gwakubanya music we music we yeah namu recording ali bamumpa ne mulumba namuga kalifa ah ne mugaba pazo muzijukira wali ku kisera nga tere mutu akubali nyimba lo atoba de chali wangu sina de nechi kumichana ni kusabiyeko nechi nechikola chwayo gedde tila adichiruni. Atofu wanganyo kwa nino. Katula kuwa ngulimba. Akuwe no mwe woku tegira. Okume mikwani. Ejikuli ya dala. Ejitajia kubuli ya kujubisa. Na msajua mzei. Sijia kudamu. Sijia kudamu kubali. Mga mbaki zero. Sijia kudamu kutimba. Na yudi chali wangi. Nwe nulimba. So agana duko laja. Depo moti ina. So afuna obuzibu ngomu. Sajia ina wainu. Wabila na obuzibu. Akira kuteka shoe itaina sende. Na jia na hiwola. Na leke mtu kaini indaga mtu ye. Nguo mtu. Yada agenda muamiri. Kupa yuki. Na jia na higa hile. Mwe indaga mtu ye. Na ajituwala. Na anga wanawa manjiza kuhundi konsati. Ayankudi. Ajia kunsasula. Lechi manita jia kunsasula. Ninja mku vile mtu kaya ajituwale. Manita jia kunsasula. Tasasula. Pazo simu sasuzi. Mwiawaza amanya. Pazo simu sasuzi. Mtima kubo sasuzi. Kati yafunye minu ni muenda. Zaa. Kushu ya hamu. Chwaka atasua kwa takumi yoni sato naaji sasula. Yes, atuno kusasula. Si. Kwa mtima. Kwa mtima. So, hazina mganzo mtu. Nangi naba ntua wa manja. Nangi mulongo wa manja milo ni munano wa mkati. Ninayo silivi yagi ni sa manja. Nia bandanga wa manju jiba manja. Batu kusasula kwa mtima. Nangi walo wa manja. Ani yako banyo? Ani yo mina nenga muka hapa. Ani? Haba chaliba amba. Ani? Ani? Omu judi. Omu judi? Omu judi. Kwa njia. Tuba njiwa. Tuba njiwa. Bidi. But ingazi jema njiwa kwa kalifu. Kwa kukwa. Kalifu ya kuhiru desi. Kupazo. Lili pazo. Nti. Nuhu yale kuchitanda. Nga pocha. Na kuata kuwa nene suwa nganza. Kenyine kwa saredi. Yudugana. Tusondi ya lili pazo. Sonda sende tuzimu tuwale ni ingatake zangi. Munga pazo, zivute kwa uzeva dembe, na zangi. Ya mtu, nga kwaga levi ya dala. Kwa chitake, omuntu uyo, chinakoli ya dilo li ya mfima. Ishu za kenzo. Ha? Chichimu chinakoli la pazo. E, ni dilo mwila umbile? Ni dilo tuwa msonde sende kuwedio, ni ingatake kune zangi. Nili na ya vila vile hivi. Ya kuhisa ya mwigari ya. Ya vila vile vile na. Ngamba bantu wala msiba angu. Nene njiga mochi tuchimu. Nani ni dino mbade mchaza kule diyo. Natukira babi. Adinga chenye nyombela. Yere hachi manji waje chifa. Kwa chali kuhiye. Nibane. Nibane. Because nisaza kati wala mbane nende na bambu manje. Fetu wama imirida. Washita gira. So katabandu weba tu walika no gantu. Mungano. Mwumulike dekatunga. Nena walika ni mkatimuka makeji sila. Mafi nangi na walika mkatumuka wa kichisima kukujibisa. Na ye, lili pazo na iyo mtu. Chuna kusaba na Uganda wa miyambe. Bagina kushoye. Sinza zika kama mbanja, banja wa mbanja. Kwa nangina kushoye nkundi kumuyamba. Chuna chuna kiza mtu lili pazo lunabe. Already baida ina nukubiranga. Afuna treatment yolo kindoro. Sikia, mituli nyo lili pazo. Bia itamungo mtu. Walu umiimbi ya natu teko mkazu wa lili paze gundi. Uwa. South Africa. Na mutunda. Mkubu liye vya dada. Pisa pa chitoswa biyo kila vini. Nila. Wanara vachino. Na mutunda. Umayu kela macho kwata mna yugana muna mtu wala wande. Noba muna mutunda yu. Na umuja kupasa mamgali ya mnyumba. Nengo mnimu kwa kulogu manja. Sijabikubuli. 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 So, yenga yiri pazu. Alabi nako. Chovani tindwa pasajia wa
But I didn't skin version ago. Mm. They didn't skin from nowhere. I can't call blessing. No, it's not for Wakabi. But I think it's a version ago. Avana, but in the Saba, I didn't know. Gatafunako, just Nakua heat. Bangi. Not even a one to our town. Bangi, well. Nega, are you? Aria, Toba. Nothing you want to. What don't want to go at a pretty group? Hearing about Caronan to mention about Caronan drum. Pretty gross, you know, but you. Ah, pretty good, Mala. Pretty good, I'm be said, I be the Cadde, your dream gauzy, and because work of it. Yagrakon a moon in a chuticae, because what chuticae, I take the number of kissing him. Already paper or other according to paper front page. I know we don't know Mr. Grom, you kill him. Maybe say, Africa corner. Pretty good, and Jerang about Jacob. In the 80s. Pretty? Yeah. Ah, Nemugamba, what? Nangamba have done anything to become a star. I want to manage to become a binge. Jacob have suffered a lot of things. So Negazaku, we are pretty grown or mood. I'm more counseling or mood. Who gets again? No, I'm not in the age of the Chinkaraj Jacob with him. Come names out of my brand new demo movie. Pretty grand movie, the same now come up with Simon Gamba. Where are you? I'm a do an elf, Gamukanga, Musanga, cool down, Colachino. I tell you. Yeah, I did pretty cool. I remember a grace card. Grace card, young Cuba, and the Matasans of movie, the same. Huh? That is stranded in Olam, Iran, you quarter. Whenever I catch cousin you. Go for a young day. Ah, Funa, I want to open your book with cousin you. Sigil. Mugina Summer, this is Minok Sanga of Antovali Rio. Aso kwa gangolista na tolista. Leo sango muta kwa gara ongoli viyo. The pazo yu. Mwenkubuje li anjo kedeko ngo mtu. Behind the camera. Obya. Na abena mbachari vini. Anjo kia kamine vini tukako. Tukechene nga bango pazo. Kambalike. Kaduwa. Oendanga mtu yu wajimudiza wa kienda mungereza. Marano tajukua. Yazeka. Yazeka. Nangamba chiamani sababu mpandaga mtu yangi na wako mionja kusasula mbuga apazo tukira kusasula njima na hiyo ndaga mtu yu njimua because chintu chiyari chia kwa sasendezo yara wana chitiwa cha mwana we na makage techari kuyye ya janga kazuwe wa mkuti. Kaya gala sende. Enda zaliza sende za Angudi Festival. So, bino kuhi yenguli imba Angudi si because uri pazo ye mkubatisa jebe manyi avena lyrics. Wabasa zao kuhimba uri imba lubudi lila sodu imba. Nyake nukula antu yugani. Nyamu tebali uri la. Ayimba evi ntevili siri ya sayimba uri imba uri baite vigezo. Uri vigezo uri manyi. Uri. Nelubi elamu nebubi wa imi. Uri itao. Ngeruitao, na kuwa na magiza ka controllinga. Omumwago, na wanto wa kuweto ronde. Kwa ngangoli wa kapili chizimnyo kusango mtu wa kuagala na kuhuli evi ya dara. Chitofu. Ngoina kusende chizimnyo mtu kugamba evi ya dara nga tumunai. Mbulema wa kusutile. Mtu wa kusutile kati. Lili pazu, nga iye. Wafunu liimba, atafuna abantu wa musuta. Kati abadala, mzepu mbuli mbubandu pina ni manyaba aliba gala lili pazu ya ambasada big talent. Nyo. Oye iye nene. Na iye. Ambasada big talent ya gala nyo. Kenzo. Babi je. Lili pazu. Vibali ya mayimbibi. Gaba gala vita katine suna beni. Nibu nata wafunye mkarungi. Kujo suna beni. Suna beni ya mfunye mkarungi. Na iye baliwa haba. Na iye subura majina ansua. Na iye nga tuchija chikuwa sakanya. Katusabe. Ansonga obaya ku social media wala ku nsonga zo mukuru John Sega ndumba na discussions bakola naje na isamu akagama anti bino byo kutambula ibadde bya masaka bichi nagama anti mukuru chagwanya ali ku episode 2 ya ka film kalike kitu ke John Sega yali wanchuka chukachia chatuka simanyi buzuwe bwava bobo inage na kone rundi kune mushoyi golden calabash Kisha tu kwa hiyo si ukulu na hivyo inakuwata kubobiwe ni mungalo. Yatubuza kawa. Karamu isa mwagari? Ya gama, anti animu kwa episode 2. Ya film.
Na ya wana. Amutu wala na uji simu fundisi. Batu wala mjeni sega. Oh, oh. Pati yendo oza ya sicho. Hmm? Yendo oza ya. Hey, yendo oza na ya kenzo. Nangu nalabi yonu unu. Bamita kati, anti kaduka. Hmm. Nga, anti devidi jina yogira. Na yogira about what? Kwa shiba. Hmm. Nata kumukocho na anta agingamu. Hmm. Nitu anti kaduka nga kati unu. Anti kaduka mbunde moji. Na wiza mgaari. Na mfuma neba chalibi, neba floa, neba shiba kalungi. Nika rewine chitu mchimu. Katijako buirana nangu nanya. Mtolo wa wangu wata sobo wata wangu. No, umachishane unji siza. Zidanyi video njini zeba andika duka zaakula. Zisa kiri nizamu. Nini zilika kuna tribi india. Kuvanga, nzina wangu besu wabude. Siri wakawi nina wangu besu wabude. Kwa nzo mkasa wangu wabude. Na msa nkukurumu, na nsapa kaya chifana nji. Nga anango mbundu. Yedera ya mfumi kukia people power hao. Yusele yu amanyo. Akeza kunyo kunyigira mnyo. Nechile kakwa ingira mutamumanyi. Akeza kunyo kundira kuhu kugegewe. Nechile kakwa. Mchali na mkulumu. Mula genti ni mula na mko. Umanyi. Mulimu hawa mtu wa munga tamumanyi jane yu. Nzo kukira vya njugira mina kwa authority wa chimbi ugira. Because I've been in this industry for 20 years. Only just a TikToker after my age, which is okay. But end of the day, we have in the industry. Yali wanjuka chuka and listen to me. This man chiki atuka u. Umayi nagamba. Umayi wabirabu. Nagamba chitu chimucho kati. Mule mutine ya nisanya ingile mbiyo kufuza habitegele. Na dela pa foot soldier ababafu mabandu bafirako. Ba ingile mkukubiyo kufuza habitegele. Ba manye chitufu ya chitu mbiyo. Ebiyo kufuza maki. Gema pesa agamu. Ama zibo kutegele. Pese msefi na kuwa mbubu inza. Yari kumu government yari efuga. Na Minister of Defense. Yep. Minister of Defense. Kwa kwa Minister of Defense nunga kangenemu nsiko. Cheke, yira su inda suwa kutile Teresa. Nene bigana na ingile nsiko. So, endo za jini sega Uganda no. Bali ku Party 2. Kwa msa jaganti hakina mula visapi wa muwe yita agesa. Ele video yeye filmu jia, jiba filmu ya. Yungu dawadi zinyinyi, yuwa denominated. Itade Uganda kujite kakawa maso jilaba. Chitegeze tu yama. Yama nyinyi chitegeze. Yamba Uganda by the way. Yamba Uganda kulaga. Obuzina wa. Obuzina watu itamu. Nia wazungu. Esa wazino. Watu waga obuzina. Esa wazino wanyo giri la. Uganda. Eluzinze funds mungeri yomu benda. Funds. Nyogiro kuno nyeza ndia kino kusingo kukuna kuna mufandi zizibuze. Nze, no mtu wa wanzi. Ina fandi zizu zibula. Uganda yitani kukwe ula mabanja. Ania kino kusasuna mabanja yako. Nze nawe. Video wa filmu ya Bobi Wine. Yateka Uganda. Mungeri ya mwe ndalanti. Politics wa Uganda. Sio mune politics wenda. Watuke na politics we Libya. Chachusa Libya. Chava ku social media. Chava ku Facebook. Libya paka katenda anganguru. Social media tujirange yu kuzanya. Filmu ya Bobi mjirange yu kuzanya. Filmu ya Bobi waini. Ya mani. Njua filmu so cutting up on the fans zimu. Eziba mwusi. Because Bobi wano wabaga antino. Enusi nguhila zezile meseza kumusefini zimu obi yambi. Hilanga mutufu. Walabia chale wade mpali ya menti ya ye UK. Nga waga amba beta kwa wame juwe senyonyi obi yambi kuja kwa ni nachema lila. Nga hati kurundu langoli ya gamba. Ntikuwa ito nachema lila tu yambi controlling in South Africa zimu. Kwa siteka mwini. Chitegera. Chitegera.
omagamba atuyambye okutulinga ensi za Afrika ezimu zitekamu emirembe, omulala agamba aa abasajja nga bajoswe nyonyi bato betaga support okuva mu ffe. Olina agamba nti omusajja gwetwagala okujjako atuyambye okontrolinga baida mu East Africa. President Museveni omulaba mu East Africa yomu ku basajja balina amagye agamba ani atagatazanya. Bali ne mu Afrika oyinza okusanga eggye lya Uganda liyinza okuba nga liri mu top 10 oba top 20 amagye agatazanya mu Afrika. So Museveni yomu ku basajja abaasigala ba president abalungi okuwaana olugero ama ennwana z'okuttaka si mulungi muz'omubbanga naye ku ttaka wano mulalamu mulalamu kati omuntu oyo ng'alina alabayi mu bantu abali mu nsi ez'amaanyi ng'asooka okuyimirira kati wadde akoze ebibi naye atuyamba okutereeza mu nsi z'Afrika ezimu ozikakanya aba mulalamu. Omuntu asobola kuva mu nsi ye n'agenda mu bwa pulezidenti bw'ensi endala nga balonda n'abuyingiramu okitegeera n'ateekawo pulezidenti gw'ayagala oyo omuntu aba mulalamu. Okitegeera nti omuntu oyo aba akalutuwetinga nnyo nti gwabanga ye mulungi nnyo mu lutalo lwa wansi olwasimulungi tulina gondi bbiri ayinza okuba nga yayongerako n'okwongerako zininga bbiri ayinza okuba nga yayongerako n'okwongerako nti otalwa waggulu olw'ennyonyi n'afuna n'abaana basukka mu kikumi be batwenga okulutalwa waggulu naye wano wansi mulalamu watabu osegera. So omuntu oyo okumulumba n'okumulwana ng'ayina ensi ezisukka mu ttaano zaakutte ate nga zimukkirizaamu zaakutte okutekamu emirembe nga waavaawo ziri ensi ettaano bali zibaganyulwamu ebyabwe teziga kuddamu kubeera kyekimu awaliwo problemu. Statement y'abantu bagibuse amaaso omusajja yabuuka n'anagana tuyambe bajjowe ensonyonyi okuyamba okuzza obuki obuyinza mikono gyabwe olinagamba neddamu omusajja yatugezako gumugamba okulwanyisa atuyambyeko mu nsi ezini mu Afrika okubeeramu emirembe. So John Ssegawanga ye omanyi konsepti nga togitegeera so agitegeera konsepti y'olutalo lwa Bobi Wine olw'okuggyako Pulezidenti Museveni yagimanyi ye agaa tajagira mu nsiko agenda mulabisa nga wekyetaagisa ye omulimu gwe gwakulabisa omulimu gwe gwakubuusa yinza okutaputingamu kyekyakola naye talina mundu talina buyinza kyalina simu erino data whereby ajja kulikodinga ateekeyo ebyateeseeyo n'ebyataddeyo bigera kunyigiriza baani bwe nanyigiriza nnyo omuntu wa wansi ajja kutuuka ekiseera yekyawe weyekyawa ibobo nkyayagala kyekyo twekyawe tutunda ebintu byonna tugambe nti kyekyo ekimala kimala nga tukyalina kyofiirwa kibobo nkyayagala yayagala munnayuganda yekyawe kyova nda mukalu yaguddiza omusango nagaba bannayuganda gugungu bawadde sina gye nkutwala kubanga nanyini omuntu atusinze mu kalulu yalonda n'okulonda wadde kulula yakola kibi naye ogenda mu mathematics obutuufu nti yazannya omuzannyo ng'asuubira nti bannayuganda basogamba nti no bw'aba atukkiririzaamu amutuddiza naffe katumwegatteko tukole ki tukyuse obukulembeze buno baagaana baagamba bamugaanye it's okay nze omulimu gwange kujja kustaatinga kintu ye kyayagala nti Museveni aveeko waya abannayuganda nga beekyanze atake kukuba bannayuganda amasasi awo ensi ezisigadde ziyambe ku Bobi Wine ekitasoboka. So omukulu oyo waddembe okulowooza kino kyayagala because si yali mu concept ya Bobi Wine. Bobi Wine is a mastermind of his game. Buli muntu alina endowooza yate endowooza y'omuntu nga tali kugwe togifula tekyakulwanyisa gyali kuli endowooza yo nga ggwe endowooza y'omuntu bandowooza ajja kuba nga tugenda kana akasembayo ababaka kuli esekikulu badde bali mukuŋŋaanya mikono kujjamu bakamishona obwesigwa abamu baagaanye okusaako emikono kuno kuliko omubaka wa paliamenti owa Kampala Central Nsereko yes gundi yagambye nti abingi
ebiri mu parliament kisari ko mugezi yeto abudde yana agama ntiye musajja muganda kisari ko mugezi si puppet mani puppet ye muntu go basoko ezensobi puppet ye muntu asoko bela nga inhti banega bamukosa bukozesa puppet ye muntu atefundizana nga ganda singa badenze puppet ye muntu akole ekintu kusanyisa omuntu puppet ye muntu akole ekintu kweisa obi byayagala Parliament ya Uganda yo bwe musoro kutriganye ye kukoze ne ebintu bya makulu ebibanga bigenda nga biyita namevu parliament babeerayo kitufu tebabera mu bukiko bwabo amateka ne gaje ne gayita ninga akakika kalika abantu abandi badde balwanira omuntu wa wansi tebaliyo nadda opposition ndinga ba NRM bali kwanga ba NRM boche kibasala ntenze ebyalo byabogero kutuya byalo bebasikirira budistrict bakola tebuli mu bantu nekula kula naye genzo kufuka yo miyaka ngabi njya mazo bakumi so tebimusaba yabera safe nefa abantu bali mu central fetu singo kubona abona abantu bali abali mayiro 10 okuva mu central weli bagenda kusingo kubona abona kwange nkula kula naye egenda egazwa bugazi so mama dinseleko yemkuba member of parliament bemanyiti ndi agenda college tugaso sikirowoza ko nnyo kubanga ye kisokera data kula kabampani atete bam Tumotege. Tumanko sansobi. Nti bintu bingi nyo. Ndwale le rubu badiyao. Eri ti chokola byako tiaso soba. Abafuna trillion. Bonga mba bonga ntro li member of parliament. Mutekeo tujja kutula paka watu wadde. Edwale. Nito so agana kutula because insako yawe jeva. Fane kwecho. Amabati. Katuveyo katachamba watu chiveko. Bintu bingi yebigero ebitisibwa mu parliament ebi bingi zo mtu wa wansi ddala. Usegera sente za malaria zibula amandu ya government agamutegali mu ndagala ebintu bikwata ku mtu wa bulijjo tusirisa wano kali batufu banjo kwanga batufu badala of the dentist ni batufu batia ni wache bachikola mtu manje mu bintu bina nene bintu ma Uganda mili ne bitano ne ku billions zezo mukazi zezi atwale zili yao za penalty chiwe kinene kwanga peneti achatwala sente peneti ali mu budget ya Uganda mu sekte zenjawulo ayonka mu sente naye tumuvuddeko tetumulinako tuli ku mpuga bitano ane mpuga naye aino kukera mu chokuza honorable abedi bwanika amuteka ku mugundi mpuga cyangwa usungu mpuga onde mpuga mugezi nyomu kuba intrict betwina mu pale mitaka gezi bemani ne mpuga mugezi ebyadda mpuga mugezi ebyadda emwane ka mugezi ne muli mu bali bayo ngabo ba puppet bali yao kusanyusa bantu kusanyusa bina ba bavamu ninga tabaina cha makuru nyo cha bakoze mu pale mitu ne namba tuvwa ntuno sawa zino muli mba MP aba mu bempulia ku byalo byalinga baba buliza kutaka manje ngani ano oyo fe wa na sanga wa mbanguli za mtaka emtiana amulala amugamba baka wa TV ewabo tacha tadda bambamuka bana kutisawe kumpia bambuka kutisawe nita wataka ngabale so hotel ebyadda na ni mbe ukabule yani mbaka wa emtiana yani mbaka emtiana zake ebyadda na emtiana iyo na bamugamba tiyo mbaka wa TV na bene nabivuka be maokota abakozi mpagenzo wa media chambadde ngavude muganda wa mchali wa bamvude mu chali wa ngavamba nkoze bo na beruwero balumwa ba be walwa beruwero be nalabi nabo iwana ota maguzi ah si tuta maguzi oyo beruwero me boku pala me beruwero eno bona akalujja ko bo kagena kubaka dala sige akaluka gya kubela mukalala mu mushitege atine achiye chiri wonti yafana yasika byona chinjingo kuba Jacobo musajjo ebintu bino njya tubitunulye bwete oli mukulwanira ogamanti mpuga atwala ebitano kitegeera era oli mukukola bwezingirire mpuga ajiwa mu bwese kumiyo nimbeka niyo rodezo mpuga yakola ki yazitwala ne muna Uganda wabadde akabira ku nsonga za influence wado sisi pane kwecho waliwe yatwala ebilioni emwana emubina emubina driver na package 10 driver na package 10 nao ba mumanyi naye ali mu camera ya singa atokobira ne chance sa kiri kimu na tulakola mna bakaba nopo eri osudiro nibangamba
Kati bamenye nyumba z'abantu mu ntobazi mpitirivu no mpitirivu ni mulimu entobazi zirimu aba China ezirimu aba Yindi nga baba di mubwa kola mba ne factory na baka pamu twaso avane bagama ntema sobola ni wane kusabalao bamenye nyumba z'abantu eziri kwa 3 million zingatu nga billion zingatano bugeno zikatazo nazo nna ni wasiri sabaka basi lise tele mtu avayo kulanira abantu abo ajabio kila kwa wana nyakalulu ne machi nina uli nina ugundi ne machi ndi banga jowele sonyonyi jowele wa jowele chikozi wa next media ajia kupoe mpi mchufu chagu ujoi choyo gayo wa mitano sewa nyana kubakeno kwa kadi ya jia ajia kwezi mbao ni tafu bia jia kwezi mbao tafu bia jia agenda wagundi wanyeko ajira aleka ate nyeka akozeji nama itafu bia ajira aleka kulwaji pozi tugambe chimu ndi bachali wa feba jiba liye kati abadde nyeka akozeji nita ina cha akoze bwana wa jiba liye kunyeko ni tafu bia uiza kuwani batafu bia chali wange haina imu wawe kwa chali wange kujoe chigozi joe senyo ajoe chigozi ni negundi wa mitano yu sewanyana sewanyana wakani ata wa mpamu yu mpia kwa chibuzi sewanyana hii kata watu awo tugena bila habili mkaza wanapaka nisodo kwa seitinga ni chibuzi cha fichiri ndi biba gamba evi milioni evi tano komisyona zibaharia biebikulu nye biloma Uganda sivi ebikulu sivi ebikulu jako biebikulu biloma Uganda binji nyo bubanga binji nyo bamekawa adiba vitabuli nze babi vako kati wakola chile manjula chiba kola chile cha gondi echa mpuga bachikola kubela mkamera na kulaga principal tukola tukola funa kadi mugendo kuno na kadi bagenti gundi yakola washegera nika tsaba zino chino chiba kola tebakola anti bakola muna Uganda bakolera kadi ya na chinzo kuchuba ba muntu muntu oyo simanya ese chiku chiku ne bane balinga balinga batano mutamaguze kwali yaganye yaganye mutamaguze kwali kwali gundi yaganye ono ba owa Semuju. Semuju nganda? Wano? Iyo wa FDC. FDC. Ya wakambe chintu chimu. Siba mwagana. Mbitia na nono mkazi wa NTV. Ni gondi Joyce waga. Joyce waga. Na mbamu uliza kutani. Na wakua Joyce. Ne, chevira vile chintu chimu Joyce wa mbaka te mbitia na. Uwa wadena wakua maa. Wana wakua baka lukari. Yadeo kukula hundi. Hali kukula hundi. Wana. Avula kulima angudu. Nengu daga sementi inga na wako. Kati, auno wali wakusuwa. Kisigeza na wako bila abinu mkaka anizo funaka. Kwa kati yukila Joyce tagigena kukiriza kuta. Ayete wakena mwakadi. Baya juwa mwanto mlela. Kwa Joyce, ya gane mpoga. Kachechi la kanto mwanto mlela kwa kero kwa kata agenda kulia. Mbuza kwa. Chitia kusinzi ila gondi mkusivu. Gondi siya kwa kadi. Nani? Nyanzi. Si nyanzi. Uli siya jikuma. Structures is kwa kadi. Nyanze kuli nya. Ibintu byandupa. Ndabango okozete. Nze.
kati nekukuli mbaja kuri ya kaluru nisoku damu ni inkalia imanja ukalia nanzi so chokula njima ya tuni nalifala neka jole mungezi kati ndisita wafanku mtu kuingine vio ufuzi nga fala na mwanawe manjito fala nenga ati mungezi kati ndimbi ufuzi mbi manji kato usubila ndi chichi kati ule mungezi kati nopiche chibina chenja gara nganzo mtu nete wajia kuwa kati njuma ndo wajia jimu wajia najua fede nani wajia najimudia fede nani ene kisimanyi nende chensumi la chili chimu choka choka nze wendi papa bila yu mkaga yu najia wena ya kwa simanya kudaonsi nisimbe u atemba guli ya kukula ifu kamera nja kudamundi ya kalu waboya ya kwa watu ya kala nja kudamundi kalu kati ya nkula hili nja kudamundi maleke chisanya chagwe naba nja kala nja kudamundi ya baba mfu naba nja kala because fahamu kufelu ukupena mbibu kufuzi minu si because tu wakala funa mzee wetu tupini mzee tu wakala kutukize chuchibatu kuli langafi mbu wali ukula wanali nkula mbeleno mtu wakala tujakubo ya nyamba chino ngana kwenye nga Patrick Bitakule mbile banyambo kumela chino jendi nangi njaka ukula ya mtu wakala tujakubo banangi ya ntekila kwa stamu lewampa visa ya Canada ya ntekila kwa stamu lewampa visa ya Sweden ya mpandikila kwa stamu lewampa visa ya mpandikila kwa stamu lewampa umulimu wa scholarship ebi njagala nganze kati kutoja kujja kujja ngamba simanyi stole stole chebyo bila bila mukazanyo wendi ami nakati magazi chingo ngana kwa bana getu watu gobo abana abana onye mikono jo kujja mu mpuwa abwezo magazi gawa bana balonzi bila bila mukangajja bajati watu limbe bila umbaka wa parliament akoya gasse kuchira kitundu cho kuchitundu cho. Soba kwa pale ya metakuli ambulance. Ituwa lomu lambo kwa. Bikozo ya baya gala afunde. Wazi mbaka pale ya metakande uchuka chuka mchitundu cho. Afyo kwa antine duwali ya mchitundu cho. Divila madagala. Saku ze ambulance. Kutuwa lino mtu nga maze kufa. Kwa kwa sima yu wachi. Kwa mwana kwa nubale ya bakula ambulance. Nengu ugetu kwa ambulance. Kisi tuwa lakadu wadde. Bantu bafunde. Chwa chini kwenye papa kwa fetu waga watu waga ranga tufunde. Mba kase giri nyani, kama yani mimi na wana. Mba kase giri. Mba kwa wewe chini chini wale watano soko ina miliza. Yera wala bisi za, kupo de mbuo kutoa, kwa zinda kwa. Yera wala bisha. Yera wala bisha nyonyonyonyonyo. Bado wasi simu kama mlima waga kula kato kuna, nazi tete niba papala wa rese ambulance akuze ambulance mbili arese mbuku Uganda omuchale wange yaita yakuza ambulance nika tiyegula nani ukota ukota ne chale wange ate ngandi bamule bubi kiba kimaze mwa nani wangandi nini ngenda genda yoko okole ki ngenda genda yoko ku aina bya uluchi bulusi bya bayin mukola ina chale wange yagamba ndi ngenda yo yuma Taina mwaku gamba. Nenda yuko msiri. Mamusiro? Kati mwune ngwari kato kutuwa waziri Duncan. Mwumutu wakota kukua suwati. Kati Duncan uliyotia. Namuta. Kati kutuwa kukutila mbama liyagala kukutila. Kati mwende kutuwa fama. Atuwa waziri. Kati waziri wa fentino. Mwugenda huo mtu kata kuagala. Lejojo kusange mtu webiti. Kisho mwaka sikila kumikolo. Sizika, chiko la ichi. Never. Tugende kizanziba. Tuka gende kizanziba. Zanziba Rwanda Kenya. South Africa. Kati, tusibule. Inshallah, nenga tubaga izo kuwele burungi. Paka katunda ya gande. Antewe pita gende. Kwanza tuyanze, gemu yoru wa lero nze danka. Nimba dine chairman, nga tunyumi ya mku bigambo. Gwe tunyiziza. Gwe manyera. Atina gwe tusensiza nyumile bigambo. Gwe tu uweleza kama kuomukisa batumideko kusinzira munsi jolimu abali Canada abali Germany eje ogambo otya abali kwa programu za finga bazitambula oliao UK kansubira oli bulungi mbagalanya.